Jala trophy wakubye omwana wa bendi. Omwana wa bendi n'omuteeka ne mukomanga wa musambye sambye ensamba gere. Naye nga tekyabadde kirungi. Ensonga eno njiza ku baana bawala. Abaana bawala mulekera okwesiba ku basajja. Omusajja nga tannaba kukubasooka kuwa red flag nti sikwetaaga mukwano. Gwe naawe n'olemezaako ng'ogamba nti nze omusajja gwe njagala. Ngenda mulwanira paka kuwulira bubi. Bakyaba kuba. Naye nga gwe omwana omuwala oli mulungi, kiki ekikwesiba ku basajja? Bannanga abasajja baleeyo bangi ababaagala. Kozi nga mwadiba budibi. Naye abasajja bangi baliyo babaagala. Gwe weesiba ku musajja, omusajja takwagala. Omusajja gy'anaakoma okubeera nga takwagala, ajja kulumya. Ate awo yakoze na katono, ajja kukola n'ekisingawo. Muve ku balenzi, muve ku basajja, muve ku basajja. Omusajja wakulaga red flag nti sikwagala. Take it. Mulage nti okay tonjagala, it's fine. Okiwulira, nze mbagambye bajja bakuba. Era bakyabakuba.